Emirimu gisanyaladde mu kibuga ky'Entebbe nga bannakibiina kya NRM beeteekateeka okwolekera Kololo okujaguliza wamu ne President Museveni oluvannyuma lw'okusunsulwa. Bano babadde bakulembeddwamu aba Fly Express n'abalala bakedde kubwatula mbootu wakati mu kuwaga era boogedde lwaki basazeewo okujaguliza wamu ne President ne beeyama okumuyiirawo omubiri. Muzeeyi atusoosowaza naffe tuli musoosowaza. President webala obweyamu bw'otutuusizzaako nga ffe bannantebe. Twebaza ku lw'abavubuka bonna n'abakyala. Bayisizza ebivvulu okwetooloola enguudo ez'enjawulo nga boolekera Kololo okuli Express, Bombo Road, Yusuf Lule wakati mu kuwaga n'okuyimba ennyimba ezimusuuta. Peter Kagwa ssentebe waabwe yeebazizza President Museveni olw'okufaayo ennyo eri omuntu wa bulijjo nga ku mulundi guno asabye bannayuganda okumubeererawo. Temukola era abavubuka mutunulire muzeeyi ono mu mulonde tanava ku layini. Bwe gutyo bwe gubadde ne mu bitundu by'e Wandegeya nga nayo bannakibiina kya NRM abakulembeddwa ssentebe wa NRM mu kitundu Harriet Namubiro bayise ebivvulu okwetooloola enguudo ezitali zimu wakati mu kusimba ennyiriri nga we bayimba ennyimba eziwaana President Museveni. Ku nguudo ezoolekera Kololo embeera ebadde yakanaayokyani nga buli omu obwedda ayaayaana okutuuka ekisanyalaze eby'entambula ng'abasirikale nga bayambibwako aba RRU balabiddwako nga balagirira abantu. Ku luguudo lw'Entebbe ebyokwenda binywezeddwa nga President Yoweri Kaguta Museveni agenda okusunsulwaddemu avuganye ku bukulembeze bw'eggwanga. Mu bitundu ebimu wabaddewo abasirikale ba UPDF awalala aba poliisi era emmotoka bya tiyagaasi ne kabangali obwedda zeetala. Ku nkulungo y'ekibuye ku bitala bya Clock Tower ne ku nkulungo y'ewampewo wabaddewo akalipagano k'ebidduka era abasirikale obwedda bakola buli ekisoboka okulambika abavuzi b'ebidduka. Enajjana nkumbi abawagizi ba NRM bayisizza ebivvulu ku nguudo ez'enjawulo nga waliwo n'abasibye essanja ku mmotoka ze babadde batambuliramu. NRM byetukoledde bingi nnyo ate tukyayagala etwongereyo maaso. Mu kibuga wakati bannakibiina kya NRM nayo bakedde kuyisa bivvulu nga bakulembeddwa Lubega Robert okuva mu NRM National Mobile Task Force okulaga obuwagizi bwabwe eri President Museveni oluvannyuma lw'okuwandiisibwa. Mbakakasa tugenda kulonda President tugenda kulonda akalulu ako nokakuma tugenda kakuluma era mbasaba aba opposition mujje mutulegatteko. Ssaawa eno yakwasaganya na muzeeyi kulaba nga tutuusa obuweereza bwe ku bavubuka. Tuli beeteefuteefu nnyo ate era tuli basanyufu nnyo olw'embeera eriwo mu kaseera kano tukayita keetalo oba twebuga. Bakuŋŋaanidde mu bifo eby'enjawulo era oluvannyuma basimbudde okwolekera e Kololo wabadde emikolo egy'okumuyozaayoza. Obwedda we batuuka nga basisinkana ebibinja eby'enjawulo era we batuuse ku Jinja Road beeyungiddwako bandi n'ekiwayi ekibadde kiduumirwa Susan Kushaba olw'endongo n'essindogoma nga bali wamu n'ababodaboda n'emmotoka ez'akalina. Embeera eneereesebwa akalipagano ak'amaanyi naddala ku Kampala Road, Entebbe Road, Jinja Road era emmotoka zituuse ekiseera ne zipaakinga nga mpaawo etambula olw'obungi bw'abantu.